Abaana ab'obuwala, abakyala abali eyo, kituwe kyakuyiga okubeera nti mukweka embuto nga zikyali nto. Lugende okugamba nti nno luvaayo munnange ng'ogenda kuba ng'okola ki, ng'ozaala, kubanga tulina abantu abatatwagaliza, tulina abantu abalina amaaso amabi nga ye awulira awulira bubi olw'okulaba nti oli lubuto, abamu tebazaala, kwegamba bingi. Naye kankube jjajja Wasswa ayongere okubeera ng'ayogera ku nsonga eno, ate oyongere naawe okubeera ng'ofunamukko ekyokuyiga. Bw'erinnya erya Nsubuga, ntuusa okusaasira kwange eri Nnaalongo ne Ssaalongo, bakadde bange, kubanga nange ndi mulongo, abaviiriddwako mwannyinaze Olisha M, oba erinnya nditereezezza, Olisha M Namubiru. Kitalo nnyo nnyo nnyo, kitalo ddala. Basebo ne bannyabo, wakati mu kufiirwa bibeera biwoobe. Tetumanyi yo baafudde abeera awulira atya, naye abasigaddewo ebannaku njereere. Era nalabye abantu, nalabye amamotoka, nalabye ebintu bingi nga singa kyabadde kyetaagisa ssente obulamu bwa Namubiru buleme kugenda, ekyamazima zaabadde zisoboka okufunika, naye Mukama bw'atyo bwe yagoze. Mu buufu obwo bwennyini, kantwale omukisa guno okwogerako ne bannyinaze mwenna, naddala bannyinaze ba sereebu aba social media, bannyinaze abayimbi, bannyinaze, tuddeyo tujjukire nti okufuna olubuto kiba kyama. Era omukyala yadde nga omusajja aleese ebintu ng'omwami ono eyafiiriddwako omukyala we yabireeta, tewaliiwo ku bantu bonna abaali mu kidaala, ku bantu bonna abaali ku mukolo ogwo abaamanya ddi omukyala ono lwe yafuna olubuto, kubanga kyali kyama. Ekyo baali bakyesigaliza bameka? Babiri. Njagala tukkirize olubuto bw'obeera olufunye lukweke. Abaaleeta mateneti zino engoye ennene okuzambala baalina kye baali bategeeza, nga kitegeeza kukuuma lubuto, kubanga ebigambo byatandise dda okuyitiŋŋana. Gundi ye yamusse, mujja we yakoze bw'ati, gundi ye yakoze bw'ati. Kati okwewala ebigambo ebyo byonna, kweka kweka olubuto, lukweke, abantu bagende okululaba nga tebakyalina chance kukola kikyamu, kubanga wano mu Buganda tulina enjogera egamba nti ow'olubuto taloga, kyokka ate bagamba nti aloga ow'olubuto yeesiisa. N'olwekyo nga tonnaba kuwa mukisa abantu abantu kwesiisa nga bakuloga, kkiriza okweke olubuto, okweke ekyama kya bbaawo. Sigamba nti baamuloze, naye kibi nnyo olw'ensonga nti olubuto lwa mwannyinaze lubadde lwatandika dda okulabika eri abantu ng'ekiseera kyalwo eky'okuluzaala tekinnaba. Obubaga bulungi obwa baby shower n'ebintu ebirala, naye mukkirize nti mu nsi mulimu abantu ababi abatali balungi. Kweka, mukweka, tolulaga bantu. Waliyo n'abagamba nga bakamukebera mu sikaani ng'alina olubuto lw'abaana babiri, n'agambirawo abantu, nina olubuto lw'abaana babiri. Bambi tokikola, tokikola, ojja sanga akaseera akazibu. Abangi abamu bakikoze ne bayitawo, naye omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala. Tokikola. Gezaako nnyo okukuuma ekyama nga bwe mwakikuuma nga muli babiri ne bbaawo, nekitamanyika bantu bonna, newankubadde nga mwayita bangi okubeerawo ku mikolo gyammwe, naye nga bwe mwakikuuma ne mukisigaza babiri, ne we mwakikolera nga temwagala muntu ategeere, neera tobikkula, kubanga ekisooka olubuto kya buswavu. Omuntu wakulaba n'olubuto automatically amanyirawo ki kye mwakola olufune. Kati ekyo kye wakisa ng'olufuna ky'oba okisa paka olunaku omuntu lwali lwerabira, paka olunaku lwogenda okugenda mu maternity osumulukuke. N'olwekyo obubadde bubaka bwange eri bannyinaze abayimbi abakyayagala okuzaala nti okuzaala kyama, okuzaala kya nkiso. Era okuzaala kikwekebwa paka olunaku lwogenda okusumulukuka.